5, a meeting chaired by the President of Uganda and affairs led by the President, of course, outlined measures to streamline citizenship verification and passport issuance, among others, with the focus, particularly indigenous communities, while maintaining national loyalty. He referred to citizenship by birth under Article 10, granting citizenship to two categories. One, individuals born grandparent belonging to an indigenous community residing within Uganda's borders as of February 1st, who were living within the borders of Uganda at the time of partition of Africa, when they partitioned, that is the time. And two, individuals born in or outside Uganda with at least one parent. You can be a citizen of Uganda if one of your parents or grandparents is a Ugandan. For instance, even if by virtue of the indigenousness of one of the parents. We also have individuals may not be born necessarily where, so long as one of your parents is a Ugandan, you are a citizen of Uganda. To facilitate, they are advised to do the following. This is particularly to my brothers and sisters of the Banyarwanda community. Please pay very, very close attention. This is a passport. You have gotten issues to do with citizenship, and therefore your passport has been deferred for quite a while. Go to LC1 and get a letter. The LC1 chairman, or whoever it is, must be the one who knows about your parents. If your parents say letter from the LC1, move with that letter to LC2 for LC2 endorsement. LC2 also from, I think, a parish. So and so died in this village, in the case of those who died. So and so was raised in this village. We know about them. Get the LC endorsement. So, let the judicial officer endorse, and on it, this is very important, put NIN in forging these letters from Rufla. We have been asking for these letters. Some people just drove to Rufla and pay 10,000 shillings in office with these letters and stamps. So what they mean, why they mean, because we have a system that is linked to NIRA. That system will be able to going to Europe and America. Ladies and gentlemen, Ugandans out there, let us be careful. Ladies who got who sold their property on Entebbe Road cheaply to pay for these visas, these work visas, to go to work in Canada. They sold property. Many of them have papers. Take the papers to the embassy. The embassy will then ensure that your papers are transported to Kampala through courier, and with no Uganda embassy there, and also no passport center. Countries like, I think, Serbia and the others, so many. We don't have embassies there. We also don't have, as usual, after applying online, pay. After you have paid, print out your paperwork, include the old passport you want to print out, put in an envelope, send to Kampala, passport office. We have a desk dedicated to that, and we normally handle those cases as quickly as possible. Countries, we don't have passport center, no embassy, but they would want to travel. So you don't have a passport, it is expired. What you do, you simply walk to the passport office of that can have a journey quickly to make back home because of an emergency. Go to the passport office of the Republic of Serbia, for instance. Report that you are Ugandan, whose passport is expired and you would want to return home.
nga muntu kwatandika wiiki ewedde nga wenjogerera kati emitwalo 10 egy'endagamuntu zafulumiziddwa ng'endagamuntu zino zatandise dda okutwalibwa mu disitulikiti ez'enjawulo oba oliawo eyo gye babakubira ebifaananyi. Kale awo nno ndowooza kintu kya kitiibwa kya muwendo era njagala obbayozaayoza n'obbakulisa nga bannayuganda okutuuka ku kino. Kuba ekyo kye twasuubiza tutandise okutuukiriza era essaawa yeno mulindwa ey'okulabako era mukwateko. Endagamuntu zino njagala okukkaatiriza bwe nti okugaba kwazo tusuubira nti mu Sande eno tujja kutandika okugaba era mujja kuba muwulira. Tusaba nti olinde obubaka obunajja ku ssimu nga bukugamba nti kityo Pawulo endagamuntu yo gyeri e Rubaga era genda oginone. Message ejja kubulira amanyago ekubuulire nawa wogenda okunona endagamuntu. Naye okubamatiza njagala okubagamba nti endagamuntu ejja kudda awo mu district oba mu kitundu we baakugirako ebinkumu oba we baakukubira ekifaananyi. Kale nno abo bonna badde balinamu kali akattoma oba olya nga mubuusabuusa nga mugamba nezo zinadda naye zo banaazituwa. Njagala okubagumya nti kaakati mulabyeko mukakase. Bw'oba obaddeyo ng'okyabirowoozaamu sambyako naawe ate ogende ku ofiisi oba ku muluka gwo endagamuntu yo gizze bujja. Ensonga ey'okubiri gye njagala okwogerako y'ensonga ey'okuwandiisa okuzza obujja n'okutwala obuweereza eri abo bannayuganda abali emitala w'amayanja. Enkola eno tugenda gitambuliza mu mitendera, tetujja kutandika lumu mu ngeri y'ekikungu nga bwe twakola wano e Uganda nga tutandika ennaku z'omwezi 27 ogwokutaano. Tujja kukwata lubimbi ku lubimbi paka era tubatuukeko mwenna. Awo nno tugenda kutandikira e Dubai oba mu United Arab Emirates. Ndowooza twamanyira giyita Dubai naye ndowooza eggwanga United Arab Emirates ne Qatar nga gye tujja okutandikira. Awo nno njagala okutegeeza abantu abali emitala w'amayanja eruuyi eyo nti obuweereza bwe tuleeta bwe buno wammanga. Okusookera ddala ng'olina endagamuntu nga yaggwako ojja kusobola okugizza obujja. Kye weetaaga oleeta endagamuntu yo tugizze bujja. Ng'oli eyo e Bulaaya nga wafuna ku musajja n'akukola bulungi n'akukuba akadali n'akuwasa nga kaakati oyagala kukyusa mannya go nakyo tujja kikukolera nga tuzze eyo. Tujja kuwandiika okyuseemu ne mu mannya go. Ensonga ey'okusatu tujja kuyamba n'abo nga batambulira ku nniini nga wagendera wali tosaba nga ndagamuntu nga wali oyina namba yokka osobola okusaba endagamuntu yesooka ate nabo abaazibuza tujja kubayamba okufuna n'ennamba muzize bujja. Kale abo bano banjagala kukyusa mannya mbadde nsaba mukubire balooya bammwe batandike okubakolera ku mpapula ezo ezeetaagisa okusobola okukyusa erinnya. Mbagambye bukyali tuli mu gwa 7 tujja kutuuka eyo mu gw'omunaana. Ennaku zino ezisigaddewo zikumala okutandika okukola ku biwandiiko ebyo n'okusasula ebisale eri abo abeetaaga obisasula. Tugenda okutuuka eyo nga ebipapula byonna obiyina n'ebyetaago ate obuweereza buno obuganyirwemu. Ensonga esembayo gye njagala okwogerako nammwe y'ensonga y'abaana. Eddimu lino tukyagenda mu maaso nnyo nno nalyo ey'okuwandiisa abaana tuli mu masomero. Njagala okukkaatiriza Olwokuna n'Olwokutaano bw'otasanga bannira ku muluka gwo toyomba, tolya buuka, tova mu mbeera. Tuli mu masomero tuwandika abaana abo bannayuganda nga ggwe omukulu n'omuto tewali kitwawula mwenna muli baki bannayuganda ate nga tuwagala nabo tubawandiike bafune ennamba za nniini. Awo nno njagala okusaba abazadde abo bonna ng'omwana wo tebamuwandisangako kakasa nti omusomesa omuwadde ennamba ye ya nniini n'omwana bye yeetaaga bannira bwe banajja ate bamutuuseeko obuweereza buno. Naye ate njagala okubawa obweyamu okusuubiza kwaffe nga nnira tituzze tuwandiisa abaana bamu munnange ebyavayo tebyabasanyusa oba oli awo tetwakola bulungi. Mbadde njagala bakakasa nti ku luno bwe tuwandiika omwana tukuwa obubaka obusookerawo mu ngeri ya message oba email nga tukutegeeza nti okusaba kwo tukufunye. Bwe tuvaawo omwana bwe tumuwa nniini era tujja kuweereza message nti omwana we afunye nniini.
bw'aba alina emyaka 16 nga kaadi efulumye era tujja kuwandikira message ekugamba nti omwana w'endagamuntu yafulumye nawa w'osobola okuginona. Awo nno tubasuubiza nti tujja kuba twogera nammwe tubategeeza buli mutendera gwe tunaba tutuuseeko paka bwe tunaakakasa nti eddimu lino ery'okuwandiisa bannayuganda bonna tuliggusizza era buli munnayuganda alina nniini era mwawufu ku munne era ng'ayanguwibwa okufuna obuweereza mu ggwanga lino. Neeyanzizza neeyanzeeki. Nti akapapula ke baakuwa nga bamaze okukuba ekifaananyi kaali kakakasa nti okusaba kwo kuyingidde mu system gwe mugaso gwako bukakafu obulaga nti okusaba kwo kuyingidde naye bw'oba onona endagamuntu amateeka agakufuga ebyokuwandiisa abantu gagamba nti bw'oba ofuna endagamuntu empya okomyawo enkadde ne tukuwa empya byampa nkuwe so passport ne permit obisigaza naye ffeno mu ndagamuntu okuwa empya okomyawo enkadde ne tukuwa empya kale bw'oba ojja okunona jangu n'endagamuntu yo enkadde bw'oba togina nga wagisuula ebbaluwa ya poliisi eyo nkakasa baagikulekera jangu nayo ejja kuyamba nayo okufuna endagamuntu. His second question was around people with beliefs that say they must not be registered. Ladies and gentlemen, I've seen a funny nga bigamba abantu nti simwewandiisa oba oliawo gavumenti bw'enaabawandika ejja bbawa ennamba ziri ennamba ze boogerako eza 666. Awo nno we mbuuliza nti mwabaza obujja mwafunye ennamba ezo 666 ku mibiri gyammwe muzirina. Ekyokubiri abantu abo nze ndowooza kuba na magezi matono oluzungu lwe lubatawaanya manya omuntu walaba ku lubaawo oluusi oluzungu luno lubatawaanya n'abeerawo n'awulira ng'ayagala kucyankalanya ggwanga naddaawo naga nti bwe tunaawandiisa abantu mujja kufuna ennamba ezo naye nze bannayuganda mbagamba kimu oli ajja kutuula eri akuwandikira akugambye nti tobikola ye ali Bungereza abo bennyini bannanyi kubiwandika tebava ku nnyonyi ennyonyi baazirinya batya baafuna nniini ez'abayamba okufuna pasipooti ne balinya ennyonyi gwe omwebafu oli eno bakutegeerera bwe batuuka omwana w'okulwala nti agenda India nti ate sirina pasipooti anti sirina nniini anti oli yaŋŋamba nti bwe naawandiisa nja kufuna 666. Awo nno alina amatu awulire ate buli omu abeere mugezigezi ng'omwana w'omusota ebyange byebyo. Any other question? We're good?